Lubiri Moleso sigala tuli wano mu Lubiri Mengo leero nga bafundikira omwereso guno ogumaze wiki bbiri wano nga gumbujja gulimu ebyobulambuzi ebyokusanyusa bya bulunzi kati nga wano bwolaba kati tuli wano waliwo byakusanyusa eby'abaana ebino ebiriko wano so kyekyo ekiri wano mu Lubiri. Get up more the sockets. Tennis, tuli wano more so. Amanya mzana wa Kabaka okay tukulaba nga gwomu kubazi mu Lubiri okwolesa ebimu kuba gwo bikola oba simanyi okay so kwemera wabawe byala kwe kuteeka naye okuno kyeka kasaba labi no kwe mwale so kwensembye ngebizze biri ku mutindo kwe betanga bigenda kweyongerayo omwoleso guno ogusanze gwatandika kati wiiki nga bbiri mugumaliriza omwoleso tekubadde mubi bagutegeka bulungi n'ebikolebwa birungi naye abantu baffe betwolesezaamu tebabadde na ssente abantu bali mu bwavu obw'amaanyi obutaba na ssente kitukosezza tebitunga bwe twabireese olina bisalako sinakiri ssente ze bakuwa tezigula kintu kirala naye ate ng'oyagala meseji yeetambula otubadde ng'abakola advert okay kati kizigo ekyo kiki waliwo n'ekizigo kiikyo ekizigo eky'abaana abawere ne wabaawo na kino eky'abantu abakulu era eky'omukisa ne wabaawo n'eri eddagala ne babaawo nali n'eddagala ly'okukolola kifuba ky'okukolola ng'olina ekifuba kyalema eddagala lyonna lyemejja tutumba emiti ate bw'omala ogigatta wamu wadde gy'amaanyi tegikaawa eddagala liva miti ki liva miti wano okusinga omuti ogukola ogulinga meejo olwaleero guno omwoloola omunnabuliko akasaana mwengatta n'omuti omulala ennongo n'endyoka nkola eddagala lino ery'abaami lyo teritambulidde ddala kuba lyabadde lya bbeeyi lino tukozesa emiti emirungi egikola kati eriyamba oliyita ly'abaami liyamba ku ki abaami abamu bwe yeebaka tazunguka kakati abo abeebase ennyo nga balina otulo otungi nga tebazunguka liyamba ne lizukusa omubiri gwe bulungi obusimu bw'omubiri bw'omubiri nga weetagikira okuzunguka azunguka ate era bw'ayagalira okwebaka yeebaka bulungi otulo okusingira litandikira ku bamyaka ng'emeka bantu bakulu kubanga omuntu omukulu asobola okwesosolera obulungi emmege n'ataleka kagumba nga takanuunye ebikolera ssente okay oba tibanaba kulimanya bulungi balimanyi naye nga ssente tebazirina kyagulira omukyala n'agula n'ekizigo ky'abaana n'agula ne kano kabulakati akabagatta bonna oba ono shikofi n'atwala
Okay. Sente n'abitwala. Tuzeeko wano mu Mwoleso. Kati omuntu waba takusanze wano mu Mwoleso akusanga wano? Tasanze wano ku Mwoleso nze ndi Nalumunye mu Jomaayi. Ndi Nalumunye oluva ku Libroni ne weeyongera waggulu nina n'ekibiina kiramba Charity Foundation Limited ekya Hamida awo byonna bitambulirawo Nalumunye. Na supply walala wonna ogiramu bantu ba Kabaka balina obbasanga. Katono nze ebbanga gye lijja mu maaso katono yakuba nkowoola abasuubuzi batandika okunsubulako nga babitwala nga mmaze okuva mu b'omutindo. Okay. Kwati tweyanza nnyabo. Wano ekyali risaati. Okay. Sebo musajja wa Kabaka amanya? Erinnya Mukasa Samuel wa Kaluga. Sebo. Webwe omulere mukulu wa Kibuga Mengo Lubaga Mutuba Mukaaga. Sebo. Twebaza nnyo Ssaabasajja Kabaka mukulu olw'okuteekateeka n'atuwa Omwoleso gwe. Gutuyambye nnyo abantu bafunyemu ebintu bingi ebyokuyiga. Twebaza ne Katikkiro ne bakama baffe Kaggo abatwala abasazi. Twebale nnyo mwebalire ddala kubanga abantu balagiddwa biki ebiri mu Mwoleso muno. Abantu basaba mwenna abazze mu Mwoleso okuddayo okukola ku bye mulabye. Kuba kituwadde ekyokuyiga. Ssaabasajja atukubiriza ne Kamala byonna tukole tufunye amagezi wano biki bye tusobola okukola tubadde tetumanyi. Twebaza nnyo olw'enteekateeka Ssaabasajja Kabaka. Katufundikira kiki kyolabye ekisinza okusanyusa nga gwe omusajja wa Kabaka mu Mwoleso gw'omulundi guno? Ekisinza okunsanyusa mubaddemu ebintu ebitonotono abantu bye basobola okukola mu mukono osobola okikolera ewaka nga ki? Okugeza abantu waliwo ebintu bye bakola obutonotono obuntu buno ogeze omuntu asobola okwekolera olw'okutaasa obutonde bw'ensi asobola okukola obuntu bwe bamulaze n'akekkereza okutema emiti okusaanyaawo obutonde bw'ensi. Okulima ennima ey'omulembe eragiddwa waliwo emmwanyi z'endabe nga zitandikira wansi okuteekako emiyembe ebintu bingi omuntu weefiirize obeeko kyoteekako ewaka. Tweyanza Ssebo. Musajja wa Kabaka abadde mu by'okukoza ku Mwoleso wano.